Zoom Studios 256. Tumia kwa kusende tulia na mchalo kulava jajja. Kulava jajja? Iye. Yeah. Kati mugenda di? Simanyi mama ya singu kumaya. Aliruda wa? Aliwari mtiri. Kari kanzi jit. Kari. Ala. Kakati nze mazo kwete gikabulu unji nyonja gala kuja. Maize siri na visera. Kati namo nsaba mkwatu obudde. Atema muri balonji wa mama muri bakwasi babudde kale kanzije tusinkane yo Hani wanje oli bulonji ndi bulonji wo oli bulonji acho kirunji obadde inako jolaga Hey, Eroni nda malichi kugamanti kati sirina bisero loko chirabe? Tolina bisera. Sirina. Na yochi mani tibuli wanzija jori tuogero ngamba tolina bisera. Lulibu na jawa ngamba tolina bisera. E guleono ngamba tolina bisera tujia kuogera. Na kati nzizo ngamba tolina bisera. Kati ulo tunayogira di. Na yu mani tia songeno jenja gala tuogere kwa nkuru. Oba nkuru, oba chinze sirina bisera. Jenja gala umani. Sirina. Katitugenda kuogera di. Linda malo kuroza bintu byange byenoza. Bendi mama lirizo kuroza njya kugama kati nyo ebsera tuogere. Omani kati Sauda inze chikuntamiza kiri ekintu eki. Notamanya kukola kintu kitufu mu bisera bitufu. Goyagala mbere awo ngubonda byeko obeko byogera tutule tudde otuogere nga tuogera kibye bitagwa. Gwe baba tulina byakola nze mbirina. Ouli Na yoshi mainti ya nsonga jenja gala tuogere kwa mkuru la kubati wampavu nde. Ne yange mkuru. Ne hati sinajiku yingizamu na uto nyingizamu zizo. Odia. Sagalo male kumirembe Sauda. Tumala kumirembe. Funo vyo kola. Kale seba. Kale nyamu. Kale.
Nebo na kolima. Zeugame biendo uza kwa mbilina. Sagala kuni ongera birala. Ah. Kazi na birangu atasumala na kufuna kabezi kumayenjo. Katisi minabi mbuoza. Tuna mbuna mbukuna unenga. Gova. Nimbo oyengera bwenjezi nogena notagama na bantu jolaze. Bali ku majemus era nkumiyo. Nze byo sibiyagala. Kati gamba mama onze nenze mu lukungana lwa chika. Olid. Dad, ogena mu lukungana lwa chika nzenode kawa. Ze siri wa chika acho. Oli wa chika chanje. Ne bagala bantu bakulu tugenda kutesiza chika. Gojagenda mu lukungana lwa kumanyagana. Mu lukungana lwa ogena mu lusi lwa kumanyagana. Nonolo si wakumanyagana lwa kutesa ekikacha fetugenda kikulakulanya tutya akachiko kakoze kati emirimo jako byetugenda okutesa ku byoka kali chata nina mugamba mugambe ebe bintu mbibalaga nga nyagala mutwali ekyo kula byako kyange ndi nze sina jenda ganga sibagambe je ngenda yegwe ogenda bugenzi mama wagenda bugenzi tasula kugamba nti ngenda ko wano agenda bugenzi Nenze mbibala gani nimba kwa jengena nimba gamba muyige nete muyiga. Umwana ngambye nti ate mugenda mu bakulu. Ngenda kula mama wange. Nasuze ndota mama wange ekiro kyonna. Omutima ne gunnuma. Nengamba kangende mulabeko. Kati aho bamba mwetaga sente nga mmeka. Twetagayo ka transport ne ka shopping ya katonotono. Nze mmeka. Mitwalo nga 15 zijja tumala. Kale kati kanzifunde mitwalo egi 15. Nyenda kubongera ke mitwali mira letano. Na yi mitwali letano jimpera muko. Kale sir. Na yoro lala ongambira nga mbudde sikudda mukinsula kongola ilo bomkoze. Ata munange nandi gambide wa mbudde. Nkugambe nange nalose kirote. Kati kya kugudde ko bugwi. Chogambe riya inzo kumanya nti lero analota kino bakiri. Kale kangendezi bafunire ne mugira mwetegeka. Kale okwetegeka twamaliriza dda. Danno. Kuli kale ma. Budde mwana wange. Mama bigenze bitya Jehova. Jemva tebitambudde bulungi mwana wange. Ate bitya. Tebitambudde bulungi yadde na katono. Omenje enve. Mbadde nva kulaba muwala oli Maria gwe nakugamba ko gwe njagala awasi. Ye mama. Naye ngeze okutuuka yonga yagenda dda. Bangambe yagenda bulaya kuba cheyo munsi za abawalabu. Maria yagenda kuba cheyo munsi za abawalabu. Kyogamba teyagamba. Ate. Yee. Mam, katinzo yo Maria mumaze. Si kya yagala. Siswa kuina mtu yagenda kuba cheyo munsi za abawalabu. Ekyo kitufu mwana wange. Tetusobola kuddawo kulindirira muntu yagenda kuba cheyo kati fe tutegeere nti aliddadi. Era kye nkuwagira kati kiri ekyo kufuna mchala mlala owasoyo. Kale mam. Kati nteke dente olina ange muzine ensonga z'okufuna omubezi. Ya ndi wamu nawe mutabani wange. Era mama nianzizo okubera kusaidi yange. Kale mwana wange. Kaka kyobo okola mpa ku mazzaawo malo okunywako. Tata oye jali. Ate yafulumye dda. Kale mwana wange. Yagenze. Nzo sokula ba Mr. Matovu. Kale Mr. Kafero. Naye nga nza atambudde. Nza sinzo okusanyuka. We wow. Eseo. Wakanga wali akasirikirira oli woweka. Abantu bange batambuddemu bagenze mu kyalo. Bambi. Eseo. Kakati nange ndi ku bwangu. Lwakuba mbadde ndudde Mr. Kafero kulaba. Kati ningamba kapite uko katono kubuzeko ngende kakati kangene mbasange ate bani abe wange tubadde yo maze nako bilinga siriyo okay esebo si wabi nkale sebo umanyi bagamba abalugera nti omulirano gocha biri kitufu esebo
Wow. Wow. Balutusa. Esebo. Kangene basangi. Kale sebo. Ne yanziza banda bile bonna. Kale se. Kale ta. Amen. Mam, katono lila bide. Tata akugambi. Tagenze ko mukyalo mukungano lw'ekika. Nze nkungana za kitaawo zansobera. Ate zitya maama? Enkungana za kitaawo zo zigwa bugwimbagirawo saawa eyo ng'alina okutambulira waagende. Nedda maama. Kyemmanyi tata bamugamba mu budde ne ye neyabira otutegeezaako. Anti atwerabira olw'okuba amanyi tetuli ba kikaaki. Maama, gwe naani? Mwana wange, nze kennyini. Nedda maama. Tokitwala bubi. Tata irabira ng'omuntu omala basobola okwerabira. Mwana wange kansuubira byoyogerako omanyi gye bivudde. Iye maama. Buli kimu nkitegeera wano. Banzatidde wano, nkulidde wano. Buli kimu kyendi nkifunidde wano. Buli tugenda mu masomero nnyumba nkitegeera bulungi nnyo. Kale. Tewandiwa kye sitegeera. Nakafeero. Wangi maama. Omwami ono omulaba? Ye maama. Bamuyita mwami matovu. Ye taatawo akuzaalira ddala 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 bekku. Iye maama. Hati tata kafero gomanyi, jembele. Oyo tata u kafero, mukuza bukuza, uchuhulila siya kuzala. Na yono, ye chitawu dala dala. Sasa kula watani. Kale mwana wangi. Eladi mwana wangi. Uli bulonji. Uli otia. Uli bulonji. Uli bulonji tata. Hei tu. Enza mkata. Kale, ugambi uli bulonji. Uli bulonji. Ah, temu uli bulonji buwamu. Eyo joli tosobola kubeera bulungi. Ate lwaki tata? Obulungi buli eno ewange. Omanyi nze kitaawo omutuufu. Kakyata kyembuuza. Obadde olinda ki okujja okunkima oba okujja okundaba okuva mu buto bwange bwonna bwonna. Lwaki oba ovaayo kati? Kubanga nze nkuze manyiriri waffe. Kati obadde oliriddawo. Lwaki ovaayo kati? Mwana wange ekibuuzo ky'obuziza kikulu nnyo. Naye saakulekaayo nti siyina buvunaanyizibwa. Nakulekayo kukuuma bufumbo bwa maama wo. Kukuuma dyali. Nti nakizuula senga mpapa ne kujjayo obufumbo bwa maama wo. Kuba bujja kufa. Kwe kusalawo nkulekeyo okuuma obufumbo bwa maama wo. Naye guma. Ekiseera ekituufu kijja kutuuka. Nja kunona nkujjeyo. Nteeseza bubi? Oteeseza bulungi. Ate mwana wange nakafeero kye njagala omanye kino. Nakafeero ensonga ezo njagala ozikuume nga zakyama nnyo. Tobaako omuntu yenna yadde ani kabe taatawo kafeero gw'obbira ku nsonga ezo. Buli maka munnange gaba n'ebyama. Nakafeero ago byebyama byaffe mu maka gaffe owulidde? Okiwulidde? Ekyo maama kyayogedde, maama wo kyakugambye kituufu. Omuntu yenna abeera n'ebyama bye ng'omuntu. Tobeerawo nga osamwasama buli kimu obaako ebigambo ebibyo biwerekereza ng'omuntu n'obyerekereza nga bibyo. Okiraba? Kati olaba ku kyalo kino kya Manyoli. Buli maka agaliko galina ebyama byago. Kakati namwe kino kye kyama kyammwe mu nju yammwe. Kikuume nga kyama kya maka ki ga maka gammwe. Owulira? Mpozi kakati nze ekintu ekibadde kimpaliriza. Nkusisinkane. Njagala ku wamanya matufu. Kati amanya matufu si gwe nakafeero. Ebyo bya pa gwe nansamba. Weddira ki? Ngabi. Fe tuli ba ngabi. Nze matufu gwani nansamba. Owulidde? Kati bali abakuyita sema nakafeero baleke bakuyite. Nenga gwe mutima gwo kimanyi nti gwani? Nze nansamba. Nansamba. Yes sir. Owulidde? Aha. Munange gwe bali. Webali kulabirira mwana omujeemu nsanyuse simuli mu mwana okukuza omwana ngo omukuliza makaka musajja yinga aluzo mwana wenenga siwe si kyangu hey.
Boli sawo beda kubunke nkoti. Mm. Obanga atude kumagwa. Kweo zako nte sawo ene. Boli sawa. Na yo mwano ono. Nga tamfana na. Omwana tamfana wadechi wadechi. Mm. Noda mkuoza. Nga anda kuoza mnange. Omwana afana jajango wekari iti. Mm. Jajango uligota la bako msoke. Yafa. Na yenge chitufa omwana ya malayo kwe. Omwana ya malayo. Hey. Ya malayo. Enyindo. Echenyi. Oinzo kuloza musajja. Omusayi tegwe kweka. Omusayi kukufa musayi. Hey! Ma. Wanji? Mbade nisawa kumfunia kusende za transport. Nino mtu ngendo kusisinkana? Ogenda kusisinkana? Simu manye. Nebu jyotu ogeira kusimu. Katiruwa leo tuwasazia utusisinkane. Ante gere nange mumanye. Mwana wangi. Ogenda kusisinkana umutu goto manye. E namba yeye simu ya jijawa. Oba kwa iye wajifuna oti. Wali rumu. Esimu ya nginevuga. Nenji jayo, nenji kuwata. Ngeno ukulia, ngumutuwa jogira kumwala. Nene tunyumia mwao, ngeno kuchizura. Ngalaka kubia rongo namba. Neno mwala ya yogira burunji. Nga yogira burunji nga muntu. Ayogira mubuntu. Katine musaba, tuwelewa mkwana. Irana kiliza. Irana kufano na afuka mkwana kwa nyo tunyumia kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp inga, sinikila message, inangi demu sinikila message. Chaka katua afuka wa mkwana. Katuluwa lero, kwa hitu asaze utusisinkane. Jimaringenda kati. Mwana wange, oyagala kunkola ki? Oyagala kunkutula. Kwene nse ya tabu kajola ba. Osawa zino gambo geno kusinka na umotu goto manji. Kati wabakutila yu. Wabakuambila yu. Watiange yesimu jaya kubanga wrong number. Yali achigende redi. Mwana wange nziagala mpulirize bulungi. Bera mulabufu. Tomalaga sinka na mbude buno umotu goto manji. Era kyenjagala kiri ekintu kimu, enamba y'omuwala oyo gijje mu masimu yo, ne bw'addamu okukubira tokwata. Maama, waliwo obuzibu bwonnaawo. Anti bwe buzibu bwe nkunnyonnyola, bwe njagala otegeere kati. Basobola okuwamba, bw'ogendeyo ne bakutta. Ontegeera bulungi, ate nze mmanyi oli mwana muwulize. Enamba y'omuwala oyo gijjemu, toddamu kumuwuliza, toddamu kukola ki, beera mugumiikirizo gy'afuna omuntu omutuufu. Ye maama, weebale kumpabula. Era kati kampiweko byogenda era nina bengira jja musimu yange kangenda beno omupiira. Ogenda mupiira? Ye maama. Kale genda naye kyoba okola oyanguwayo sagala kitaawo akome wa kusooke wano. Ye maama ngina kuwanguwayo yo sigenda kulwayo. Weebale kuba muwulize mwana wange. Naye maama, lwaki onfula ekisekererwa? Ate ntya? Nkuze ebbanga lyonna, ndaba taata Kafeero ye taata wange. Ate essaawa zino ndaga musajja mulala nti ye taata wange. Nze ne mwami Matovu, twalabagana tukyali bavubuka. Nga ndi ku luggya ewaffe ewa maama ne taata. Kati munnange we twalabagana okkakana ne nfuna olubuto. Ne mmuyita ne mmugamba munnange nasobye. Yali mwavu lunkupe nga talina wadde n'ekikumi era nga tasobola kundabirira. Yangamba munnange weeyiye olubuto okole ki? Olugyemu. Okiraba. Nengamba bannange nkoze ntya ne mbeera ewaka ne nsirika n'olubuto lwange tewali amanyi. Olubuto luba luweza sabbiiti ezi nnya n'ennaku ezi gye zaanaawula Kafeero mbwazze kunjogereza. Olw'okuba nali nkimanyi nti munda ninamu ekintu ate ng'ewaka tewali akimanyi era nga saagala bamanye nakkiririzaawo. Nampasa n'antwala era ne mbeera naye ne nkuzaalira eyo. Maama naye tulekeemu, lwaki otubuzaabuza? Ky'ogamba wagenda mu bufumbo ng'olubuto lwa mwezi gumu. Ky'ogamba wagenda okuzaala nga taata Kafeero tamanyi nti onzaalidde ku mwezi munaana. Na Kafeero. Yali tasobola kukirowooza lwa nsonga twali bavubuka. Ye omuvubuka tasobola mmanya nti abakazi azadde ku myezi emeka. Ffe abawala abato. Ennamba esinga. Bazaala embuto nga teziwezeza myezi mwenda. Abamu bazaalira ku myezi munaana, abalala mwenda, abalala n'okuyisaawo. Kati ye tasobola kissa mbongo kibala. Kati maama ontwaladde ewaffe? Ekyo kiwe mwakaseera. Mwami Kafeero asooka kufa. Kati bw'anaaba afudde nga tuli awo mulumbe, ndyoke nkabateme nti omwana oyo si wa wano. Omwana wangabi. Tuleke maama naabwe. Kati gwe bona omusooka okufa. Ekyo kizibu. Ffe abakazi tuwangaala nnyo okusinga abasajja. Namba esinga abasajja be basooka okufa. Okiwudde mwana wange Nansamba? Ebyo bye bintabula. Eno bwe mpita Nakafeero, eno bwe mpita Nansamba. Kati taata Kafeero bw'anaakuwulira nga mpita Nansamba, nakubuuza erinnya naligyewa. Ngenda muddamu nti, bannange kati oyagala nkole ki? Olinga nnenye okukuzaala. Wali oyagala mbeere nga buno obuwale obujjamu embuto ne buzisuula kasasiro. Wali oyagala nkujjamu kusuula kasasiro ndyoke ngende nfumbirwe. Nze nkooye okunnenya kati onnenya okukuzaala kubanga nnakuzaala.
nali muwala muto nkugambe nali kuluja ate nansamba nakafero njagala omanye kino njagala omanye kino ntinawo oli muwala kiri kye nakola ekyokufunira olubuto kuluja tolowooza nti nakyeyitira busobola okukyenkyanga nawe olufunye mbona alufuna todda munze kunenya todda munze simanyi nakye kale nenya kukufuna olubuto nensigala nalwo nesikola tatawo kiyangamba nti nokujemu nenkuzaala mama kinenyeze kinenyeze nyabo mama nsaba kunsonyiwa sige nakuddamu sina bye nkusonyiwamu sige nakuddamu nze toddamu kunteeka kunninga bwotyo Matovu wa wenkoye. Sauda. Chogamba tona andaba. Nakulabye dda. Wandabye dda. Nota yayana. Kunkulisayo. Mbade ngamba toina bisere. Bisere diachi. Chogamba, okunkulisayo weetaga kumala kufuna budde. Twali tubaddeko ddyawo, nze naawe ng'abafumbo, ne tuteeseganya. Buli we nkugamba, tulina kye tulina okuteesaako, sina budde, sina budde. Kati mbadde nkulinda ofuna ebiseera. Kati wano, wano, nze ndi musajja. Gwe oli mukazi wajja buzi, kukazza lujja. Kati kiki ky'oyagala teese naawe? Tuteese naawe, nga bwe bafuuwa mu kyoto? Ntese naawe wa gye bagula manda amagumu oba tutese naawe ngeri ki gye bayonsamu omwana oba tutese naawe weddagala ly'okumenya gye balitunda ebyo byoyagala tese naawe kyogamba sirina kintu kyonna kyenyinza kuteesa naawe ng'omwami n'omukyala nze nga ntesa naawe igwe ewange ntuulemu ntesa na mukazi katikale Nga bwe wemanyi okuteesa, oli muteesa mulungi, buli ssaawa oyagala kunkuba okuteesa, kati nkukkiriza. Kwatta ekkubo, tambula genda ononye akalulu. Osaba akalulu, ogende mu paliamenti, obeere memba mu paliamenti, ogende oteese. Oteeseze ni mu paliamenti, naye wano ewange tojja kuteesezaawo. Ekyo bwe kigana, genda wa kitaawo, gy'oba oteeseza. Nze toddamu nakunkooya. Ky'ogamba nze olw'okuba ndi mukazi, sirina kintu kyonna kyenyinza kuteesa wano na mwami wange. Tichiriyo, tiwali. Sichirina ila sichiraba yo. Sina chintu ya njiza kutesa ngo mwami na umuchala na tuchitesa ni chitutuala mazo. Tichiriyo, ila chodamu kukonya. Wabula banange, stani ya ingi na makagano. Nsaba katondole na kulumu, atafurume mwagende. Kankwe sonyiwe. Umpita sitani, nzekwa yise sitani. Oli munju yange mogejede mmere yange kolya mosula munju yange bulichimu nayo mpita sitani kale kati njakula kati gwe sitani mukazi na mpita sitani munju yange bana mukulikeyo tuvuddeyo ne bakutumira nyo nyo ne bebaza shopping joba weleza Wow. Nekati nenga bagamba ki? Tebalina bigambo. Okuloko kwenyumirizamu nti bafuna omuko omugabi. Kakati olaba? Ekyo nange nkikola kubalaga nti bakukuza bulungi okusinga abakazi abalala bonna. Omanyi abakazi ennaku zino babakuza naye tebabatuuza. Munnange webale kusiima. Omanyi abantu b'ennaku zino abasiima batono ddala naddala abasajja kituufu kakati nakafeera ate ye nganyiikadde taata taata nakafeera onkubuulire tutambuza abaana bannange nakafeera akooye ntambuza nakafeera mutambuza bigere okubuuza ku bataka nga bumanyi ebyekyalo kubuuza ono kubuuza oli nakafeera akooye yenna gw'olabaawo asense busetaliimu nagoogera Mambi nkalaba. Naye nakafero. Gendo nabe kumazza amabisi gagenda kuzenguru. Gokage gayinza omuyamba. Nange nno lwakweka zankoye. Sauda.
Sauda? Wanji. Jangu. Kati, gwe wefuula omutuukirivu ennyo. Tokola nsobi, owulyanga ddala oli malayika. Ndowooza kati maana atera nakulangirira mu bajulizi ekolola abazira. Nti omuzira avudde mu lubo lw'abatuukirivu, Sauda bakwambaza emidaali ekololo egy'obutuukirivu kubanga gwe tokola nsobi. Naye ku makya mbadde awo n'ofuluma n'ogenda nga tongambye jjojjo olaze. Eyo si nsobi, awo okyali mutuukirivu. Naye ate nazze nga njagala nkutegeezeeko n'ongamba tolina biseera. Bwe nagambye sirina biseera, ne nkugamba oleme kunsaba nakuntegeeza wa gy'ogenda. Kati ate walitegedde otya nga tompadde budde? Okay, kale. Kati oyagala nkubeereko, kati kankubeereko. Kati okuva n'olwaleero lino teeka okuva nakaditi lirikolerawo. Tokkirizibwa kufuluma maka gange na nju yange n'ofuluma n'ogenda nga tomuntegeeza wa gy'olaga. Olina kunsaba. Ate ndi wa dembe. Dembe lyange okukkiriza oba okugaana. Kyensalawo ky'okola. Kyekyo kati kyensazeewo. Kubanga nze nkuwadde eddembe ng'omukyala. Weetaaye, weeyagalire mu maka go. Naye ate gye nkomye okuwa eddembe gy'okomye olijja olonga, olizanyisa, onengeza kati bulengeza bw'oti. Onaatera nakunninya mu kyenyi. Mbadde ngeze ku nsonga za mutabani waffe. Tobingamba. Tongamba bintu byobadde ogenze kukola bya mutabani, tobingamba nze. Kati olina okutegeera otya nga tompadde budde? Tonnyinnyonnyola. Mala kugamba n'olyoka oyagala okukunnyinnyonnyola. Tompadde budde. Kati eno enju, nazimba nju yakuwumuliramu. Nti bwe mba ntambudde ne ntawana ng'omusajja n'okola emirimu gyange ne nkoowa, nyinakomawo wano okuwumula. Naye kakati ate gwe bemberi nga nkoye, bwe ntuukaawo ne wenziza okuwumula, ate gwe omalako emirembe, onsumbuwa. Gamba enju yange ogifudde kikooyero, we nina okukooyera. Sauda, ebyo by'omwana tobingamba. Oyagala bingamba kati. Mmala kuyita n'olw'okujja ongamba eby'omwana. Singa obadde omanya eby'omwana nnina okubimanya, wandibingambe nga sinakuyita kubikubuuza. Kati yeesigalize, tobimbuulira naye nze manya tekyenjagala. Ti nkomyewo sikusanzeewo, wangambye ogenda kusiibawo ewaka. Nkomyewo sikusanzeewo, naali bikunnyonnyolodde wanga sikusanzeewo. Kati tonkooya. Nagambye ngenda kusiibawo. Kati maama, nnina kubeerako ofulo ku luggi. Siina kuvaako. Omala kuleeta kisumuluzo kisumuluzo ndyoke nveewo. Ky'otegeeza? Kakati omwana aliwa? Omwana yagenze ku mupiira. Agenze ku mupiira? Nakugamba? Yambuuliddeko n'angamba mami kangende ndabe ku mupiira ne mmukkiriza. Okay, bw'akugambye nange n'ongamba? Kibadde tekyetaagisa. Ogambe kibadde tekyetaagisa. Kati kale, kati byemalire. Byemalire. Naye nze kati nze kuwumula. Buli anjagala mugambe siriiwo. Kati ate nga tukyalina ensonga endala ez'okwogerako. Nsonga ki? Tulina ebyokwogerako. Kati byemalire. Byogereko. Sajjo, n'obuli kaseera kuyomba. Kuyomba okuyomba ne kufuuka okuyomba. Olyanga akutamya. Nkuwulira omusiga ne mudiro otolotooma. Njakomawayo nkubunize. Nakafe, kiki ekikuleetedde okwekubagiza okwenkanidde awo? Obadde ki? Mbuulira, olina obuzibu bw'ofunyeeyo nga muli ne maama? Kakati ate nawe onsobedde. Nkubuuza ekikunakuwazza, tuyagala kunziramu. Kati ate bw'otobuulireko nze kitaawo, onoobuulira ani? Bannange, Nakafeera ayinza okuba agambye kafeera ekyama bannaye omwana ng'akibotodde. Ng'abanzise mu kadakiika kano akatono. Bannange kafeero leero anzise obufumbo bwange. Mu nsi muno abantu bangi naye kitaawo bw'aba akubuuzizza. Mwami kafeero, kiki? Anti kaakati omwana ansobedde. Omwana akugambye ki? Mubuuza musanze wana anakuwadde yenna. Mubuuza tanziramu. Simanyi kiki. Nakafeero, nakugambye kugenda kunaaba. Genda mu nju onaabe. Genda. Mami kafero soko je. Jangu soko je. Chichi wali buo buzi. Mami ya kumisa.
Anti kakati. Anna ebintu byabana. Muneta tatana kafero nzijukide kijenda kafero mumbera. Tubadde mukyalo. Nga omanyi munanga abantu bokuchatwenza butabaita konga tobavuzizako. Nga afuka midobuzo omusajja nga mugamba. Nga ngamba nakafero ndio yo tatawo. Omwana anyize, omwana nazimba, omwana nachankalana. Obuzibu kwe buvudde. Ekyo kye kimutabudde. Nga omanyi abana. Era kati myaka. Yenna nanyikala. Kakati no nzijukira ekyo nange kyanzijja nnyo mu mbeera nga ndi muto. Ewaffe eyo waliwo omukyala gye nagenda ng'okukima ebikuta by'ente. Ng'omukyala mukadde ayina ennyindo nnene nga yenzera nga bangantu nga ampita mwami we. Ekyo nga kimmalako emirembe nga ne ku ssomero banjeeya. Ate kyali kinkyayisiza ne jjajjanga omukyala kubanga yampitanga mwami. Njukira mukadde kakati abaana. Kakati ekyo kikimumalako emirembe. Kakati yeetaaga kwogera naye. Kangende kwogera naye. Kangende kanjogere naye. Mbadde neerabiikiridde. Mbadde ngatya omwana. Gotuddawo ezinze ku kiki? Mwana wange. Wangi maama. Ekirungi okomyewo. Naye okantyabidde. Taata wo nakugambye fubanye okulabe nga takusooka waka wano. Kati oluddeyo yakusoosa okudda obwedda avumanza yombye era avumanza nga tulinga bali mu ddwaniro. Bannaye olutalo lubadde waka wano. Ye ng'oluddeyo. Anti omupya gwe nagenza okulaba eddakiika ekyenda zagenza okuggwa nga ttiimu zikyasibaganye nga zikyali maliri. Lifaina ngulamu eddakiika malaga asatu era nagwo ne gaggwa nga ttiimu zikyasibaganye. Paka era ne bagenda mu penalty ne nida penalty ezo nga nazo nina okuziraba. Era penalty eziwedde neetega ttiimu ewangudde ginnaayo kati kw'okudda era kati nkomyewo. Naye onzisebuse. Omusajja avumye kyatannangidde. Kyatannangidde. Taatawo oba alimu okisimanyi. Oba alimu okisimanyi. Oba amagini ge gamwambala banayo lisi taatawo. Taata alimu amagini? Amagini gamwambala gali awo si yayomba wabula amagini ge gayomba. Bulikamu. Bana musajja ayombye ne mpuliranga n'okuntama bintami. Bannaye. Ne taata n'abadde ki? Omusajja ku myaka gy'alimu egyo. Mba musuubira okuvaamu ebintu eby'amagezi ebituzimba. Kati awo embeera gy'olimu. Osana kulabirirwa bulungi teri kuyombesa nenakuddako nakuyombesa okutuuka kwegesa bannange. Kasita ekirungi okomyewo. Wabula simanyi taatawo oba kiki ekimulimu addira ensobi ze zonna z'abasobeza buli kimu nakiteeka ku nze. Tayagala munenyako y'ensobi ze zonna z'abakoze azissa ku nze. Nalyoka atandika kunenya kino nanenya kino nanenya kiri kugamba nafulira ddala obwe omuntu atalina magezi yadde akatono bwe kati. Kati olwo tugenda kukola tutya? Simanyi nakumanya. Wabula kye tugenda okukola tumuleke akole buli kyawulya kyayagala ayombe nga tetumuddamu. Bwana akoowa alirekera awo. Kati olwo yeyalazeewo. Gyali mu kisenge eyo. Ekiki? Yakomyewo nkugambye yakusoosa ali mu kisenge yeebasa. Bannaye mama tukali tukola nsobi okumwogeraku ali mu kisenge ajagenda atuwulire era ajje wano atuyombese kanzikimadde nteesa tumuveeko tudde ku bintu birala. Kale genda ofune ekyokulya ogende omuleko ogende okola ebibyo. Nakafe kati kankubuulire kaka ebintu byonna maamawo abingambye. Akubuulidde ki? Ambuulidde nti bwe mwabadde mukyala eyo ewammwe wajjajjaawo muba muyitaayita ku kitundu okwo ne musanga omwami omu mutaka wa ku kyalo n'amukwanjulira ndi ono kitaawo. Ebyo byebintu ebibeerawo bulijjo mu bulamu bwa bulijjo ng'era abantu bwe basaaga. Taata deero maama abadde tali mu kusaaga byabadde yogera abadde abitegeeza. Kati myaka gye gikutawaanya. Kakati oba kusaaga oba si kusaaga ekintu kiri kimu ky'olina okutegeera nti omuntu bw'ajja n'akwanjulira nti omukitaawo tekitegeeza nti yakuzaalira ddala. Nze kitaawo. Nange bwentyo bwe nali mu buto oluusi natambulanga ne bandaga nti oyo jjajjaawo oyo kojjaawo. Ate nno kankubuulire ekyo kyali kinkyayisiza ne jjajja mukyala kubanga jjajja yangambanga nti ndi mwami we ate nga mbutuufu siri mwami we nga n'omuntu gwe bagamba nti ye mukyalawo mukazi mukadde muzibu ate nga nze ndaba ndi muto kale nga ndaba binswaza ne mu bato bannange
nti uyu yimuchala wange a kakati labayo bwe buli kerenja nintambula nawe ninkugamba nti kakati uyo kojjawo a obakali bwe ndikugamba nti uyo mama wo nga kitegeza nti oli mama uta kya kuzala ebyo mukulaga nganda na wano mu Buganda abanda bwe tubanga tubakuza omwana tazalibwa omu bujja kerenja bakulaga nnyoko omulala oyo nnyoko oli sengawo ono kojjawo onani kati nno bujja kerenja oli kutwali wajjajjawo jajja musajja agambe oo mukyala wange ekyo tekitegeeza nti yebbaawo aa naye munjogera ye mu wano mu Buganda bwe tutyo bwe tukola ki bwe tugenda tulaga kubanga omwana takuzibwa omu beera mu mbeerazo teweeraliikirira owulidde nze kitaawo era nkwagala nnyo era oli muwala wange kakati enganda tekikujjaako kubeera nti ndi kitaawo si ye kitaawo waddala Wala wange nsamba. Wanjima. Ensonga nno jengo yitidde. Ensonga ya mubezi. Mbadde wano nentu nga ntudde nenzijukira mukwano gwange alina famire mu mwava. Banaye nga famire eri nnungi nga ndaba balina omwana gwe nnali etaazo wase. Yababeera mukyala wo. Mama, oyo omwala yani? Tomumanyi. Naye nga kye mmanyi ojja kumwagala. Nja bakwasaganya bulungi nnyo obeere ng'omusisinkana. Mwogeremu, omumanye na ya kumanye, ojia kumwagala. Na idala mama, yomwala murungi, olaba jamu familia ya fe. Mwana wangi, omwala murungi, mugogofu, bana ye njogere chinde kechi, omwala oli murungi. Ate chirungi chebalina, familia ya bwebaline dini. Chebalina bidwadde lwadde bino, simanya nsimbu, simanya babalina sikosero, simanya baina coronavirus, ebi bidwadde bino natebili yokuwa familia ya wenjimanyi nyo. Ojja kumwagala. Ah nze mama, songe ezo kufuna omubezi nazi kukwasa. Era gwa ino kunkulembera. Era uwompisa wempita. Anti ero kimanyi. Mama onsobola okwagaliza ekibi. Kati no kye tugenda okukola. Tugenda kufuna yo na kulumu. Tugende yo omusinkane akumanye nawo omumanye ebisigadde bigende maso. Ah tiwali uzibu mama nze wendi. Era wenjogerera kati. Nze ndabe yonga wafunye do mchala. Nze mama nange kukakasa. Nye chituwa ntikati mwafunye muka wa mwana. Butere, nze nja kufuna uluna kungende yonjo gire nabu. Ndabe ngeri jena jemuna sinka namu. Ebi sigade, bija kutambula bulu. Mwana, nkale mwana wana. Na hinda kaferu chichu ya gala nkule dara. Na kaferu ya gala nkule chi. Lwa chito damu mbera zo walimu. Bulisawa mbera we kubagizo kufaina kulaga chitawo. Wanene watu wako maono ugendo bie yogeza nobi gamba chitawo. Tatawo nga wenkulaze kitawo mutufu katonda na nyamba nefuna amagezi ne mulimba limba nakiriza naye gwosigadera kumbera yemu wenawe kubagiza nakafero tatawo nageza zule kitufu nti siye tatawo akuzala ntino nakulaga kitawo akuzalira ddala nakafero kajja kujutuka era nkubulira mpozo yagala nkuzalukuke mama njo tisa nawe choga bonzalu kobonziza munda baba disekunsi eh bagame chenna sobalo kukola chyo nabagame so akuzalukuka ngezeko bugeza nkunyigira olabe. Ngezeko nkunyigira bunyigizo olabe. Ondabe onasigaze mirembe gwe. Tulabe otabere we nango musokolemu ebyenda. Bulisawo bera we sura eringa kana kambata. Lwaki todda mu mbeera zonna kafero? Nakafero njagala obere mwegendereza kubanga kitawo nageza kizuula. Banango ojja kumpulira ate ojja kundaba. Nze nkubuulidde. Bera mwegendereza nnyo. Bwabulo ojja kumendegera ate kajja kujutuka. Bera mwegendereza mu bintu byo. Hello. Nibonayo sibyoti eyo. Nafeje tuli. Nisebo. Balungi tebalina tabu mpozi mweyo.
Naiba nae nguba dobuze banga dene. Okay. Kakati kampite mbofu anze ensonga nengo bizisim. Mbadde njagala kunnyonnyolamu. Mutabani wange ono atuusizza okuwasa ate bwe natunudde tunoddemu ne ndaba nga famire gy'ayinza okuwasaamu omukyala. Nga ye famire yo. Munnaye kubanga natunuddemu nga ndaba bbanga lye mbalabidde. Libadde ddene naye ng'ate olaba famire yo nungi asobola okuwasaamu omukyala. Ne nsalawo ne ŋŋamba nja kukubirako twogere. Mukawo tewali buzibu kale. Kale katujja funayo olunaku ndowooza nzije tusobole okwogera mukko tulabe ekiddako. Sebo. Anja sooka nzije nzekka tusooke twogeremu oluvannyuma tulabe ekiddako. Kale munaye. Kale. Mbade saa kuzikiriza mfume muko, ino mtumendo kusisinkana. Ogenda sisinkana ani? Mwala mama mfuindo wukuwasa, kumanya wala kendo ukulaba. Wukuwasa? Iyo. Umwala abira uwa? Umwala abira kushini choja feche njini, chama nyoli. Ha, neba nani. Oba chijimu ite mwagono kuleta munju ya ngomu. Kuno kuchalu chama nyoli, tikuli mwala tukanana mutindo, gosubula kuwasa no mweleta munju ya ngi. Tata, ati luwaji? Abawala bakuchalo chama nyuri bonna balwadde. Balwadde? Balwadde baki? Balwadde banziku. Enziku? Banaye, nache unyisa. Amulogero cheunya. Ne tata, guwategero otya? Nti abawala bakuchino chalo chyo nna balwadde. Banziku. Nyina mukwano kwa nyu musawu akola mu dalya government ko eri chama nyuri. Ye yangamba. Zimbadde manyi ja basawu roba laira na batikiro obusawu. Ebitu emu kubebalayira balayira okuma ebyama by'abalwadde baabwe. Kale kijja kitya ngu abatoyo omusawo yali kugamba. Kituufu abasawo balayira okukuma ebyama by'abalwadde baabwe. Naye ono yangamba nga nnumirirwa bwe yazuula nti buli muwala gwe batwala mu ddwaliro okebera bamusanga mulwadde wa nziku. Kati nannumirirwa nga mukwano gwange. Nagamba nno munnange matuufu abawala bakuno balwadde ba nziku. Wanilisa abaana bo ni tuba kebera bwe tubasanga nga bayina enziku nabo nga tubajjanjabe nga bukyali. So bwatyo bwe yangamba naye yali takola lugambo ku balwadde be. Kati taata nkuzwe eky'okufuna omuwala ow'okuwasa. Kijja kwetagisa okugumiikirizaamu. Nkunoonyeza omuwala mpolampola ku kyalo ekirala eri emitala. Naye kuno ku kyalo kya Mannyoli. Tikuli mwala kwenda kumwasa. Mpozi ngoyagala nawe olwoba kusiga enziku. Umanye essanyulo empulira? Essanyulo lyaki? Kiki? Omwana ffe agenda kufumbirwa. Kye nasabirira edda. Agenda kufumbirwa ani? Agenda kufumbirwa Nsamba, mutabani wa Matovu. Naye bannange. Abantu lwaki temujjukira? Ate Matovu yali atukoze eki? Kwa gamba kuchalo kuno chama nyoli. Ogenzo kutunula kuchalo kuona nemirirwano. Ngo mwana ina kufumbira mtamani wa Matovu. Halikoji. Wabula abantu mwela bila. Matovu chea tukolera ngoli mukomera. Osaza wako musa sura mwebio. Ati ya kola bibi. Ya tukolere birunji. Na kuberera wa mbulichimu. Netufuka baluganda. Kati kwa tegu wala gulanza yoku wa mtamani wa. Mwana wa familia. Ati chuchirikoji. Tuafuka baluganda anga family friends. Simu kama ati ino tuina geni emu. Kafero wetele. Kati njaga lumanye chino. Abanda abo bafuka baluganda bati.
Ero mwana oli mwana weri ampita mama owange aitoli mama kati chichi ne kati gwe bintu obiraba otya sima nyina ngengeri jo biraba munze andaye kakati nzika nkubulire nze omwana wanga agenda kufumbirwa tojja kuyingirira mu nteekateeka za mikisaji bwe mbanga nze kitayi w'omwana owanga agenda kufumbirwa naye nawe kali kalenzire nze omwana ajafuna omusajja abana bafuka nga ba Luganda bwe mbanga nze kitayi w'omwana agenda kumufumbirwa akeje kakiremera ko Luganda kagenda mufumbirwa kati golo za bazadde bafe batuka katwe wase kati golo cho yingirire byo kufumbirwa ko omwana golo ba bazadde bafe batuka katwe wase golo za waliwo mwana amukaka bagaye tieta mwagala kati golo cho yingira byo kati nkubulide omwana wange taja kufumbirwa taja kufumbirwa yo nze nkubulide kati yawo genda baso ne plan ile bwe mbanga nze kitawe gwe no lemera ko nze gwe mwa taja mufumbirwa taja mwasa Never have a cuss, have a cuss. Sister Gilda Della, who won't go have a cussic at home the Yabukura at Yadala. Mam, Osoro Chickies and Tatanganyo was more enough to nature Rocha Manually. Ah, I got me to work in nature robot, na, Brother Banziku. Henziku? Naiba nange matovu, matovu. Omsa joy. Kakati matovu atali musawo. Ye yategeera ati anti abawala bakuno bonna bonna balwadde banziku. Mbu, aina mukwano gwe musawo era mu ya mugamba. Nga mutandika ati omugamba. Naiba nayi kitawo, wamma kyoyina okumanya. Taatawo si musawo. Okitegedde? Nze njagala tufune lunaku ogende osinkana omuwala oli. Wana kusima bulungi nawe n'omusima mugende ku musaayi. Baba kebere, obana maloba kebera. Kyebanazuula kyonna ekinava mu musaayi nga muli balamu bulungi buli kimu, tugende maaso n'enteekateeka zaffe. Wabula vva ku bigambo bya taatawo. Nsamba vva ku bigambo bya taatawo. Ompulidde bulungi? Ye maama. Banaye omusajja oyo. Nakafero sagala webuze magezi. Sagala webuze bitatawo kwa ferubya kugamba mbo ina kufumbirwa nsamba tokiriza okimanye bulungi nsamba mwanyoko gwe na nsamba oli ensamba muli ba chikechi sagala kundetera wano mawumukirano okiwulide ni mama na mama muleke kumbuzabuza tata kafera ali mukungamba mfumbirwa nsamba choka gwali mukungamba sifumbirwa nsamba kati nze nkolentia kati okola chigwa otochira bantu oli mwanyoko tachimanye oli mwanyoko Bobera ngo ulirango kufumbirwa ko yagala nze ngenda kufunira omusajja jjo kuwasa bera mukakam ngenda kuletera omusajja agenda kuwasa kati bwana mwendanga sigenda musimu agala ngata mwagala otya agenda kuba amaguru asatu obana ntino kubanga oligwa agenda kufumbirwa amaguru abiri mama ava mu mama kakana ngenda kuletera omusajja ino kumwagala okiwulide echo Wanja. Omwana ngambi. Wamugani okwasa omukazi gwe namufunira. Kituufu. Le muganyi. Ate ogani waashi. Anti wakoze ensobi. Ensobi no ziringa satu zo wakoze. Ensobi esooka. Omulembe guno abaana tibacha bafunira, tibacha balabira babezi. Benoonyeza nibefuna nibasimagana kakati nibajja mu bazadde nibabanjula banjulizi tata mama twisimaganye tugenda kweyanjula echi ni chikwa yesubi yesoze ensobe yokubiri no dilo omwana ate no gino omufunira omwalo wokuwasa ngali kuchalu che chimu nafu kwetubira chabanyo ate obuzibu obulimu ensobe yona je tuinzo kola wano etuka mangu eri mu bakulu bakulu banafe babimanya mangu Kati siobola manze njagala mutabani wange awaseri kuchalu ekirale wala emitala nti ensobi gye tuba tukoze wano erwawo okutuuka mu bakulu bannaffe kakati ate ensobi endala esemba yoyo kusatu gyokoze n'ogenda omufunira omuwala
nga jajawe musezi alia nemirambo kakati oyagala mukamwana jjo wanatani ko tufumbira nyama yabafu nze ndiye nyama yabafu matovu omwala gwenafunide mtamani wange bali bafusa dia basezi family yo jetulabide bange deni eyo family bafuka dia basezi tochimanyanga nana abantu betukuze tulaba family yabo jetutegeera okuva jetandikira bogamba sawa zino tibasezi matovu waizo kuwairiza sikuwairiza goroza buli kimochi manyi omuntu bwabera museza afuba nnyo kulaba nti akweko obusezi bwabantu balime kubumanya nze nakusoka ku kyalo kino kyovola bati nze mbimanyi kati obadde otesoti nze kyengamba tagenda mubasa nja kumufunira omwana ku kyalo ekirala era bw'oteekawo emeera nga yakuwaliriza nti awasoyo omuwala omuzzukulu w'omusezi saagala nkwekwekerere njagala mbeere wamazima gy'oli omutabani ojja kumuzalukuka ojja kumuzalukuka ye sijja kulonzalonza nsamba njja muzalukuka omanyi kyetugenda okukola ekyo kyo si kimanyi ng'omuzalukuka bw'ona omuzalukuka nga mufunira tatawo omulala ojja mufunira tatawo omulala ye sir igwe ng'omujjawa owulidde ng'omujjawa talina baganda bo bajja kufuuka bataata be gamba wesigulide ku baganda bange babagenda obeera bakita bansamba kati kale oba babeera bakitawo kababeere naye nga nze tagenda kuwasa muzzukulu w'omusezi kumuleta wano kundisa nyama yabafu tajja muwasa ekyokumpa sa si kibi naye kitaffe wamugambye kitaffe oh sorry ngamba kitaawo hey, tata namugambye nagamba atya yagamba abawala bukina ekyalo bonna balwadde balwadde iye nga balwadde ki mbu balwadde banziku yakulimbye ekyo kyo yakulimbye sikiwulirangako ekyo kyokka kyeyagambye kyokka kyeri kiyala kyokka kati genda oddeyo omugambe nti yagala kumpasa kyanabagambye ojwe kiŋŋambe tulaba oba kisoboka oba nedda ekyo ngenda kikola tewali buzibu nze nninze talaba ngina omugamba ne mwami Kafeero lwaki weefuula owalayisi bw'otyo walayisi ntya okukuta ne mukyala matovu muveeno muddeeri muveeno muddeeri mbu oyagala mutabani wawasa muwala wange ate kirimu buzibu ki mutabani wa matovu okuwasa muwala waffe kati gwe obuzibu obusanze ewa tajja kumuwasa oba mukyala matovu akubanja wandibadde oyogera nti akubanja ne tugenda mu banka ne tulya looni n'omusasula okusinga okuwaayo muwala waffe mukyala matovu talina kyammanja nze kyemmanyikira ekintu kimu nti mutabani waabwe ayagala kuwasa muwala waffe ekitaliimu sitaani akataata oba oyagala matiri bona wandibadde oyogera naye mutabani wa matovu owange tagenda kumuwasa naye nze ndaba oyombera bwereere kuba kankubuulire omwana okeera enkya naafunira olubuto mu nyumba ngaalufuna ati atajja kulufunayo kisoboka abaana bakula omwana akula nemugenda okukeera ku makya nga kumpi abasize n'obuko musula naye mu kisenge musula naye mu nyumba temumanyi munabira mu bbaafu zezimu temumanyi kumbe yafuna dde olubuto kaakati bw'akeera enkya n'agenda n'afumbirwa nze sikirabamu buzibu kati nno owange tajja kufumbirwa mutabani w'amatovu taata omwala gwegenda okuwasa namufunye omufunye namufunyira obere kunsabira ekyo nga kirungi kaakati ofunye aliwa nakafeero gwe nafunye era nakafeero gwe nuze mubangi nakafeero aliwa yenna nakafeero n'omwala wa kafeero mwala wa kafeero kati gwe bw'olaba n'ontunulya gw'olaba nsobola okukkiriza okuwasa omuwala oyo ate lwaki obadde ki totegeera emuwala namukugaana dda nenkugamba emuwala tokola ki tomuwasa si mukugaana nti nze mwagala oba nkwagaliza kirungi oba nti waliwo kyemwagaza ennyo nze nwanirira bulamu bwo butagwa mu matigga owulira oyo omuwala gw'olaba tomumanyi muwala oyo omuwala akyukakyuka limu abantu aba babiri omwezi guyinza otandika nga muwala omwezi omulala guddako gwegenda otandika nga mulenzi oyagala kuwasa mulenzi muno taata eyo yogera bakulimba nakafeero sitalina buzibu obwo taata nakafeero mulamu ebintu byonna byoyogera eyo bifu tebiriiyo bakulimba kati oba bannimba
oba tibanimba oba byenjogedde tibimuliko nkugambye nakafero tojja kumuwasa tojja kumuwasa ngoli mu maka gange nenga lwaki tata lwaki oyagala okulinyira eddembe lyange ly'obuntu eh lwaki onyira eddembe lyange ly'obuntu ndeka mpasa omukazi gw'ensimi gw'enjagala gubali owasa maama bamala mukulondera ombogolera ombogolera nze kitawu gogo mbogolera nyingira mudembe ly'obuntu simanye mbwe nali mpasa nyoko bamunonde gwe nali muwasa nyoko mbwe nali mpasa nyoko waliwo olioko nondere waliwo naye kati gwe owasa wendi lwaki sikulondera seri kitawo sinza nyina okulungamya kati mpuliriza bwoba bwotyo bw'olaze oyagala kundaga nti olina amaanyi toyagala kumpuliriza nga kitaawo nze siri mwetegefu kubeera na mwana mu maka gange nga tawulira bazadde be bye bamugamba bw'oba nti oli mwetegefu kuwulira bye nkugamba nga kitaawo ewange vaawo genda otandike obulamu bw'obupya okole amaka gago mw'oba oba okugolera tojja kudda mu maka gange obagolere mu maka gange genda okole amaka gago gy'oba oba okugolera gy'oba owasiza bannakafere obwo ate ekyo bwekikulema ngenda kugoba amaka gange n'okuzaaluka nkuzaaluka nkugobe bw'oba owulire ng'okyayagala kubeera mu maka gange gondera bye nkugamba bw'oba otayagala kugondera bye nkugamba genda okole amaka gago ove mu gange genda nekawe ove mu maka gange genda eri ogende abadde b'ennaku zino kiki omuzadde nakugamba ekintu kyokikolakola kino gwe n'osigala ng'olemeddeko ng'olemeddeko ng'oyagala kubanga tate ng'olinga gy'ogamba nti kati gwe muzadde gwanzaala tunula bwasamala nalinga roboti nakafero mumanyi nnyo olikowoze nakafero ye mukazi yeka ali mu nsi gw'olina okuwasa kati nkusangayo ng'okyayogera ekigambo nakafero mu nju yange kakati mwami kafere ensonga ekumpisizza kyembadde njagala twogereko nsonga ya mutabani wange obuzibu buvaawa obuganyisa mmwe okukkiriza mutabani wange awase muwala wammwe kibuuzo ekyo kyombuuzizza mu mazima amatuufu gali nti nze nga nze omuntu si nze aliko obuzibu era nze sikiinaako mutawaana gwonna mutabani wo okuwasa muwala wange obuzibu we buva buva ku mukyala wange maama w'omwana ate akifunamu buzibu ki kakati ye omanyi we nabeerera mu kkomera olujjukira akisidenti gye nakola akabenje kali ke nakola akansibya mabejjukira ebbanga lyonna lye namala mu kkomera byonna ebyaliwo bimanyi ebbanga lyonna lye nabeera mu kkomera mwayi matovu yabeererawo nnyo mukyala wange yamuyamba nnyo yamukolera buli kimu akati ekyo kyasinziirako kubanga bwe naviira mu kkomera kegamba n'obuyambi obwo bwonna bwe yakola kyatuleetera ate omukwano okweyongera okuba omuggumivu ekitali kibi era ne tufuukira ddala ba family friends ekyo kirungi akati nno ye mukyala wange agamba nti omwana ono wuwo okuwasa muwala waffe tekijja baba ba luganda ye bwatyo bwakitwala naye ate tekirina wekimugaanira ku wasooli olw'ensonga nti era emiziro gyawukana kituufu kubanga ffe tuli bankima mwami matufu bangabi ate ekyo kyalibadde kimusanyusa olw'ensonga nti bwe tuba family friend nti webafumbiriganwa nga twafuuka ba family friend kitegeeza bempaddemu omwana wange oba nammwe obwesigwa buba bw'amaanyi nga nkimanyi tugenda labirira bulungi omwana wammwe n'owaffe ajja kubayisa bulungi kubanga tuba omwana mutadde mu famire gye ntegeera ate nange wenandikyagadde kati ki tukoze tutya oka kakati nze kyennyina okukola ngenda kugenda njogere ne mukyala wange kubanga nange nkyagala nkyagala ngenda kugenda njogere ne mukyala wange nyongere okumunyonyola munyonyole ndabe obanga tunakwatagana ku nsonga eyo naye nga nze ng'omuntu omusikiina ku buzibu yogerako naye kubanga nange nkyagala kituufu ate kijja kunsanyusa kubanga nange nalyo kuba kati nkimanyi mutumanyi naffe tubamanyi famire gye nalyagadde mutabani wange awaseemu omukyala yammwe gye ntegeera nammwe mututegeera ekiyinza okuleetera abaana bano okusanyuka yogeramuko naye tulabe kuba baabaana baasiimagana tuleme kubateerawo muwaatu ate gubalemesa ngezezaako okukumakumanga omwana gw'enzaala ogaanye oyongera bwongezi kussaawo mbeera esajjula obufumbo bwange
oyagala kunzitira bufumbo bwange eyembera sigena jigumikiriza parking ebintu byo ugende wajajawo mucharo wana abaterezo bufumbo bwange ndi kuchima mama rachion twale wajajja gesta okulira ganda tombulira byo gende obereyo nze mayoterezo bufumbo bwange nja kuchima yimu kwa gende parking ebintu byo nkugamba kudenga ugenda parking ebintu byo nakafero eh kati ohulira okuzenyo nkugamba kugana msango parking ebintu byo furumi furumi kati nyabo katulabe katulabeze nawe tubisane. Hey. Kati oyagala kweta ogene muntana lokuba kuganya kuwasa nakafere bonage na muntana nakafere bamukusanze muntana bakugame muntana bali ayo pirawo wakagana muntana kugabule pirawo akole cho mugame lichifiti chimana kongere bife bilala muntana choyagala obamu mana kweta nogena muntana ba omuwasize muntana ngoli muntana osinzire muntana omuwasenga yali kunsigo mulese kati mpuliriza omwana omulenza sera nekitawe obulira inze chikunganya ensonga lwachi ngano okuwasana kafero nakafero gogoita nakafero amanyaga matufu siye nakafero amanyaga matufu ye nansamba echi ee
onansamba mwana wange wa muntu mbwe nze muzalira dalabwe papa mwala wange nze muzala naye nakikuma nga kyama era kyama kyaffe kiri mu makaago sagala mama wamanye nti nakafero nze muzala tata olimba ebyo n'obyogera wagala kunimesa nakafero tagala muwase naye nkimanyi olimba tata gwe bwotyo sirinakyenzegena muwasa sirina kyennimba kyenkubulira ge mazima ebintu byonna bye nzize nkugamba emabega byonna simanyi balwadde banziku simanyi alimu abantu babiri byonna mbadde mbyogera nga njagala ensonga eno ngikakkanye ngitereeze nga sibotodde kyama kyange naye nga bulemeddeko n'olaga nti bye nkugamba tobitegeera kituufu biri mbadde nnimba naye kati bino ge mazima nansamba gwe goyita nakafeero mwannyoko muli baluganda mwana wange nze muzaala oyagala kuwasa mwannyoko oyagala kuwasa mwannyoko otegeera bulungi oyagala kuwasa mwannyoko nze kintu nagana okyogera naye ngamba kansirike nkume ekyama kyange kubanga maama wo tazaala baana bawala azaala baana balenzi bwe namugamba nti nyinayo omwana wange omuwala kijja munyiiza kijja kumuluma ajja kufuna ensalwa ku mutima kyenava nsalawo nensirika kakati ate gwe gogenze mwannyoko gwolonda mbu goyagala okuwasa omulemerako lwaki olemera ku mwannyoko mbu oyagala kumuwasa oyagala kwolesa busiru ani ngoyagala okukola amawano omujuyane mwagala okukola amawano amayumukirano era njagala kino okikuume nga kyama maama wo tomugamba owulidde oli mwana oli sisita wo tolina kumuwasa nze nja kufunira omuwala okole ekyowase kati gende waka yimirira gende waka kakkana tozunga tozunga tondaga nti ate totegeera owulira kakkana gende waka nze kati kange ndendabe mukulu munange munnyonyola ensonga alina omwana omuwala gwogenda okuwasa naye ono mwesonyi ono mwannyoko gende waka kakkana genda waka ate maama wo tomugamba kikume nga kya maama wo tomugamba nti nyinayo omwana omuwala kijja muluma nnyo olaba eno bwazunga yefudde omutamivu naye nga ekituufu atamidde busiru bwakwagala kuwasa mwannyina busiru obumujjudde mwana musiru owase mwannyoko mukubanga oyagala kuwasa oliko owase mwannyoko bwogenda muganda bagendamu kusanza mu ntaana siri wa nakafero nakafero obusiro obukujjudde ate gwe kiki olagawo maama ngobye waka ngambye ngene parking ebintu byange ntambule ngende kati ate nga lwaki mbutayagala nfumbirwe ensamba ensonga y'okufumbirwa eteekwa kubanga eri munda mutima gwo mwefubutuka omuntu yenna talina kukusalirawo gwe bw'owulira ng'omutima gwo nga gwagala okufumbirwa puliriza bulungi bw'owulira ng'omutima gwo gwagala okufumbirwa nange ndi kusaidiyo ojja kufumbirwa kyokka ate era bw'owulira nga toyagala kufumbirwa era kiteekwa kuva mu mutima gwo era oli wa ddembe ekyo ekyokugoba kyagamba talina buyinza bukugoba wakaawo nti kubanga oba tokoze nga ye bw'ayagala talina buyinza bukugoba mwana wange wali awaka nakolerera mmwe kubanga bw'oba mwana wange wali wakaawo waba wammwe era tewali ayinza kukugoba wakaawo ekyo obuyinza obukugobawo tabulina owulidde ndi kusaidiyo tugende weddire yeeka kubanga si yekka si ye muzadde ndi muzaddewo naye muzaddewo n'olwekiku tambula tugende eka tofaayo gwe kola omutima gwo kyowulira kigwagala owulidde Nsamba Mwacho mpita. Obadde chinsamba. Nkuita cho mpita ba. Chichate, chicho ogubadde obadde chi. Ngoko mewo oli munyivu obadde chi. Muteseza chine chitawo. Mama oli mubi. Mama oli mubi nnyo. Atenze. Mazima dala numanye echama, echili munje eyo. Nota ngamba. Ate chama chi. Okimanyi dala nakafero mwala wa taata. Nenu tambuli nze ngina maso niwana kufuna nakafero mfuba ku olaba ndi nakafero afuka mukazi wange kumbe sister wange nakafero chi nakafero chi goyogera ku nakafero mwala wa kafero omwala gogenda kuwasa iye
Tata we amuzala. Eh. Hey. Nemba matovu ayina obukodyo. Matovu bwati bwakugambi. Omanchi enzudde. Matovu ayagala kati kulwana kulemesa muwala oyo butamuwasa. Kubanga era tuvudde mabega nga jateekateekawo kanateekawo kali kati paka abwati bwakituukiriza nga wonse bwati wakugambi. Gwe nawe n'otokitegeera nawe wikiriza ebyo. Mama nedda. Tata nkakasizza nti nakafero muwala we. Era nangamba n'okungamba nti amanya g'amatuufu. Si ye nakafero. Ye nansamba era sisita wange newa naye yeddiranga bingaffe. Nansamba. Ye. Lindako. Tatawo mwana wange. Okakasa ebyo tatawo byakugambye. Ye. Okakasa bulungi tatawo yabikugambye ebyo. Tata wangambye. Ye kenyini. Matovu yakugambye ebigambo ebyo. Matovu tabanga. Matovu bulijjo alina omwana omuwala. Nsamba. Tatawo Matovu bulijjo alina omwana omuwala nga tambuulira. N'asirikira ekyama ekyo n'akituuka kinkweka. Okumala ebbanga eryo lyonna. Lindako. Bulijjo ne wensaba Katonda. Mukama tuyambe tuzaaleyo omwana omuwala. Mukama tuyambe otuweeyo omwana omuwala. Wamma no. Matovu abadde tabifaako bulungi. Kumba alinayo omwana omuwala. Ayi Matovu, musajja ono bali. Ayi Matovu. Gwe ssebo Matovu. Matovu nkuyita. Matovu. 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 Opate china wampitiliza. Kuhisa chogamba tompulia. Ompitiliza ompitiliza ujagaza. Matovu ndo leka kwe kaza kaza. Ebintu mina bijie mwe kundi. Matovu. Matovu ujagaza aji. Mkoze aji. Omwana mugambi aji. Tiwali. Okaka satoa ina chogami mwana. Agwami mugambi aji. Matovu. Sagalo nibe mbulia mazima. Omwana omugambye oti. Ate nankulimba ki? Kati nti oyagala njogere kitaliwo kintu kyesogere kyogere. Ky'omugambye nti nakafeero omwana wo gw'omuzaala. Ekiki? Si bwe omugambye. Nze. Matovu leka kwekaza. Nze ngamba nti nze. Leka kwekaza ssebo. Lekera awo ensonyi ezifuula obusungu. Ate ensonyi ki? Omwana ky'omugambye nakafeero ono muwala wa kafeero nze gwe mmanyi nga muwala wa kafeero omugambye gw'omuzaala. Kati wekaza akaza ki? Kati ate kiki kyenekaza akaza? N'okennyini okyogedde ti nakafeero muwala wa kafeero. Nze nze Matovu. Gwali owulidde wa Matovu ng'azaala n'akafeero. Golaba kijja. Yena nsamba. Omugambe yena nsamba. Matovu lekera okwekaza. Tewamukyusa ddala amannya si yena nsamba. Ebyo bigambo binze. Naye Matovu wekaza ki? Ate kiki kyekaza? Nekaza ki awo bannange? Nze sirina kye namugamba. Omwana wange tayisobola kunkweka. Matovu. N'otuuka okuzaala omwana ebbali ebbanga eryo lyonna lyonna lyonna. N'onkweka ekyama ekinene bwe kityo mu nnyumba muno. Matovu onjagaza ki? Ssebo nazunga ng'eno ndowooza omwana omuwala ntijja ntijja. Gwe nga wazaala dde omwana omuwala ali eyo. Ssebo omwana n'atuuka okkula n'atuuka ne ku myaka egifumbirwa nga toŋŋamba nga kyama ekyo nga kinkweka mu nnyumba wano. Kati awo kiki ekikunyiziza? Kubeera nti nazaala omwana omuwala oba kuzaala mwana muwala nesikugamba kyekikutakunjoga. N'onfuula ng'akasasiro n'onfuula ng'ekisimula kw'olinya. Gwe ssebo olw'okuba eri olina abaana abawala. Nze ne njogera ng'olw'okuba sirina mwana muwala wano ng'onjolonga kwegamba ng'ontwala ng'akasasiro. Kati ekyo kyekikutabula olw'okuba saakugamba nti nazaalayo omwana omuwala. Wabula bannaye. Okitegedde kati nti nazaalayo omwana omuwala nesikugamba kati ekikoze obulungi nti otegedde. Kati otegedde kale nze muzaala wange. Okyogedde. Uwogo wa muzaala. Sito bado yagala. Ne Matovu toyina nsonyi mu mutwe. Matovu, kale musajja gw'oli mubi. Ate oli mubi nnyo. Wabula obusiru bw'olina bwa bbaluwa. Wabufunira na bbaluwa ne bakutikira n'okutikira. Kubanga kati okitegedde bulungi emyaka gyonna gye mmaze naawe. Omwana yakulema okuzaala, omwana omuwala yakulema. Nze saza amagezi ng'omusajja omwana muzadde. Yakulema okuzaala. Mu kifo ky'okukuba amavivi ku ttaka, ovuname, oneebaze, tukyakyanke, tweyagale, kakati tugondaga nti onyize nnyo olw'okukola ekintu ekyakulema. Kati gw'obadde okuba obukubi mavivi wansi, ng'oneebaza, nga tujaganya, ng'okyeyagaliramu nti ekyakulema okola, nze nkikoze. Matovu, tosiiwa obalagaza. Ssebo nze nkuba amavivi ku ttaka.
nkwebaze ndi anti tata nti webale kuzala mwana muwala ebali ngalwe chitofuka milanga chakulemo okola ngokola kwakunjola nga bwotyo nze nkufuka milanga nkwebaze tata webale kuzala naye matovu banango mmanyide nokomayo omanyide nokomayo sirina chenkumanyira sirina sirina chenkumanyide nkubulira nkubulira amazima omuntu baba kusinga bwakusinga omuno bwakusinga ekukola ekintu ate kola kiito tomutwala buli wabula nkitegedde wansinga nkitegedde wansinga matovu ntunuulira bulungi onneetegereze tata webale kuzaala awo nno webale awo kati otandisa okutegeera ogendakola naye njagala onneetegereze seetaaga kutunuulira seetaaga kwetegereza nkumanyi mbadde nawe emyaka gyonna nkumanyi kale ssebo akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere tonoonya toyina byogenda kufumba tebiriyo tebiriyo mwana omuwala akulema okuzaala mbojja kufumba ya bigere oba ya mutwe wanji mama osirikiridde wenna onakuwadde naye tofaayo tonakuwala kitaawa nkakasizza amazima matuufu yazaala Nakafeero okitegedde ekyo era nange nekitegeera bulungi naye ate kakkanaa tubulira amawulire amalungi tofaayo Nakafeero anti owangambe wamwagadde wamusiima ogenda kumuwasa bannaye mama kumpasa ate Nakafeero nga saa zino nkizudde yena nsamba ate nga nzize ensamba aba muganda wange tekisoboka maama ekyo tekisoboka mwana wange kiki ekitasoboka anti sisita wange wani agambe mbu muganda we Tata amuzaala ye matata matuufu anti ebyo byenjagala okugamba obitegeere okuva kati okuva n'olwaleero ogenda kumuwasa gwe ye gwe mpanga ate mpanga oli wafumbe kitegeeza osobola okuwasa ow'engabi ate mpanga yeddira fumbe oli yeddira ki ngabi kakitegeeza mwawukana osobola omuwasa mama ze mpanga okigye omalaga ngamba ze mpanga okigye oli ntumye butumye oba mwana wange ye gwe mpanga lwakuba okuva lwaleero tata wo lwayogedde ekyama ekyeyakweka mu nnyumba muno n'agamba nti alina omwana ebbali gwe bayita Nansamba nange nenewayo ne ngamba sijja kusirika kakati mutabani wange kamubuulire amazima mpanga nimubuulire nti munnange naawe bakuzaala mubafumbe era tata wo ye walusimbi era tata wo gwe ye walusimbi gwe oli wafumbe era gwe mpanga naffe okweyita Nsamba tubadde tubikozesa lwakuba oli eno mama ate naye tontabula tontabula ate walusimbi yani walusimbi ye tata wo ye maze bbanga lyonna mayita ta matovu nti ye tata wange ate kasaa zino mbulira walusimbi kanize ebintu binsobedde sibitegeera mama leke okumbuzaa mazima ddala ebbanga lyonna lye mmaze wano nkuze kale nfuse musajja mukulu suzo n'okwesalirawo ebbanga lyonna lyetumaze wano nga toŋŋamba ngaekintu ng'ekyo kati okiŋŋamba kati mama oli mukuntabula kati kakati laba yo kasanyuse kati nga kikyawo kyomubuulira kikazi ekyenzi kino kikyawo kyoyagala omwana asanyuke kikazigwa obwenzi obukuli awo kiki kyasanyuka ddala ebbanga lyonna ndabirira omwana ayebika ebikunta kyakadya kyengula TV nsasula dikoda ku dikoda ku mwenzi TV agirage TV yange agirage emmere yange alya kwagejede kwakulidde masanyalaze nsasula lyawe yeyagala nga manyi omwana ndabirira mwana wange ng'omwana gwendabira si wange wa walusembe ng'oli mu nju yange osirise